Nze Sanyu Betty mbeera Nakirebe nenyumiriza nnyo omwana wange nasooka okuzaala kubanga omwana oyo yandabisa ebizibu bingi mu lubuto olwo nga nkyasoma nga mbeera mu bazadde kati boyfriend wange olw'okutya okungi nagamba olubuto ndijje neŋŋaana okujjamu olubuto kuba nali njagala nnyo omwana ate nga ntya n'okutta omwana kati naŋŋamba ewaka tebakugobe nemugamba nja kuguma wadde banaaba bangobye waka nja kuguma kati nenguma nenzaala neŋŋamba neweeyo nzaala omwana nga ngenda ku ssomero naye nga sikyayagala kukuba kikalu ng'embeera zikyuse. Mama wange nambuuza oli mulwadde nemugamba siri mulwadde nga ndaba embeera zikyuse nsesema nsujja gunnuma kubeera gunnuma naye nga nsaagala mulaga nti ndi mulwadde kati ku ssomero ne bakitegeera ne batukebera nekisangibwa nti nina olubuto ne bayita bazadde bange kati bwe twagenda ku ssomero ne babuulira mama wange nti nina olubuto mama wange nanyiiga nnyo nakambwalira nnyo naŋŋamba kati agenda gamba atya taata eka kati mama wange nasaba nsooke mmaleko ddamu nkole ebibuuzo ku ssomero ne bagaana baŋŋamba tebasobola kusomesa mu mwana nga alina olubuto kati netuddayo ewaka bwe twaddayo ewaka taata yali afaayo nnyo okulaba yeesunga nnyo okulaba kiki mama kyajja ku ssomero twatuuka ewaka taata twamusangawo n'abuuza maama ku ssomero kiki ekyakuyisiza ku ssomero mama n'amuddamu taata w'abaana ebintu bizibu omwana alina olubuto taata n'amubuuza alina olubuto nga lwani yalugjawa lwani taata nakambwala nnyo naleeta kiboko naleeta omuggo nti ankube mama naneegayirirako awo mama bwe yeegayirira taata nakkakka ne bambuuza ani nannyini lubuto ne mwogera erinnya bwe namwogera ne baŋŋamba genda n'ebbaawo tetugenda kusobola kubeera na mwana alemeddwa kusoma atuswazizza wano mu maka okufunira olubuto wano awaka ne bangoba ewaka mama ne yeegayirirako ku taata taata n'agaana kati ne ŋŋenda ewa baba wange bwe natuuka ewa baba wange ne tubeerawo naye ate ng'embeera mbi baaba naye yafumbira omusajja nga tebalina bulungi ssente baavu kati ne tubeerawo bwe tutyo olubuto nga nalwo bwe lukula kati nambuuza naŋŋamba olina okugenda kunywa eddagala baba wange nga yaŋŋamba ne mugamba ye baba ate eddagala lyaki nga ye alina eddagala lino lye bajja ku nsiko ery'omuddo lyampa ne mugamba ate lyaki nga ate wano balina eddagala eddala lye bakola ki lye bampa naŋŋamba nedda omuntu afuna olubuto agendako mu ddwaliro ne bamuwa eddagala ne bamukebera ne balaba omwana ayimiridde atya ali mu mbeera ki kati abasawo bwe batwaniriza ne batukolako bulungi ne bakebera ne batuteeka mu ka TV ne balaba nga omwana ali bulungi mu mbeera nnungi ne batuwa ennaku z'omwezi ez'okuddayo okukyala ku ddwaliro era okulaba embeera omwana era gy'alimu kuba olubuto olwo lwankwata kiro lwannuma kiro kati nze nali simanyi nti lubuto lwa mwana lwe lunnuma nambuuza gwe yeewuba nga ogenda mu ttooyi onoonya ki ne mugamba olubuto mpulira lunnuma nambuuza yi olubuto lukuluma lutya ne mugamba nyina amazzi genda bagajja naye nga tesikola ki sigategeera
nangamba tobeera ng'olubuto otuuse okuzaala. Kati nenyambala naye nayambala nazuukusa ne baawe. Kati baneiba baffe balina akagaali. Kati namusaba wa sister wange nagenda nasaba akagaali. Bwe yasaba akagaali ne bakamuwa nanteekako nasooka nantwala. Nayita abasawo namala okuntuusa mu mikono gy'abasawo nakomawo nano na sister wange kuba yali alina okundabirira. Kati bwe yatuuka ne bamubuuza ebintu ebikozesebwa mu biriwa n'abagamba ebintu musawo tuleeseeko ebimu naye ebimu tetukola tetubirina n'abanyonnyola. Kati bwe yababuulira ne bamusaba akaveera ne bamusaba gilavuzi. Kale akaveera ko twali tukalina naye nga gilavuzi tuzirina. Kati netubeera awo ng'olubuto lunuma nnyo. Bagenda okulaba lunuma nnyo ne bajja nga buli bwalabanga alabanga obulumi bungi n'agenda n'ayita abasawo bannaye mujje mukebereko mulabe. Kyayamba omulundi ogwali ng'ogwokusatu okunkeberako nenzaala. Bwe namala okuzaala ne tuddayo ewaka. Bwe twaddayo ewaka nga batusiibudde. Kati bawa baba wange namubuuza namugamba omwana era agenda sigala wano bwagenda okubeera nga alina nakawere lwaki tazeeyo mu bakulu. Sister wange namugamba tekijja kusoboka eri taata yamugobayo ng'anyiiza ate kati addeyo ate yamugobayo ali bwomu ate kati azadde omwana kinaasoboka kitya agira abeera wano tubeere naye. Ne tubeerawo awo mbeera kale nga tunyigirizibwa tewali ssente bulungi oba weetaaga okunywa ku buugi amabeere gajje ate nga tewali ssente. Kwegamba ne mbeera nga nnyigiriza nnyo bba wa sister wange. Naye kati mu mbeera eyo omwana wange oyo mwagala nnyo olw'ensonga ndaba nga kwegamba nali nga sikisuubira kuzaala bulungi mwana bwatyo